Nga subscribinga, likinga, ate obeere nga osharinga. Muze the Megatron gemanya ndi wamu ne Ganja Fad kulwamuli. Agesigika amone nagatambula oba byennaku ebibamba byagudde dda, era nga muze mulaba engeri ebigambo gye bizza obubi wali mu Kiteezi. Abantu bangi wetwogerera, abantu bali 10 okusinziira ku mwogezi wa mwogezi wa poliisi, amyuka mwogezi Onyango. Onyango. Avuddeyo naga nti bakajjayo abantu 10 n'embwa emu neseddume w'ente. Naye ng'abantu omanyi mbaddeyo ku ground eyo. Ani ensonga lwaki nkuleese, obeereko n'ensonga z'ottaanya wano. Nurdin Ntege alina information gy'alina ey'enjawulo, era nga nina ekintu kyempulidde omukulu ayogera, meya gundi, meya wa Kampala, Saalongo Erias Lukwago, avudde nagamba nti okuyiwa kasasiro ono mu Kiteezi, baali bakukikomya emyaka Emyaka 10 10 emabega. Emabega, era nga balina yiika 35 e Mukono gye balina okubeera nti batwala kasasiro ono, naye lwaki abadde akyayibwawo? Bibuuzo bingi. So naye ate nga KCC eyinawo, ekyayinawo yiika za yezi 3. 3. 3 zikyaliwo, era ensonga lwaki babadde bagugubidde. I think meya abadde talina kukola statement eyo mu kaseera kano. Ani kakati ninaawo gwendabye oba abadde mwogezi waaki akoze statement n'agamba nti bannabyabufuzi bandirinzeemu. Kati meya Kati buli omu akozesa statement advantage ye. gyakoze abaayokyeza. Kozi bw'oŋŋamba nti baafuna ettaka emukono emyaka 10 emabega, yiika 35, ng'ate directives zonna eza KCCA omuloodi azibaamu n'omukono, kitegeeza bwe kubaawo ekiteezi, fe abakuze mu Kawempe omwo tuzze tulaba. Mukuze muwenja. Tukuze tuwenja. Bannange. Wakolawo engeri y'ekisozisozi ekyo, era bw'okyetegereza toyinza kukkiriza nti nakasasiro. Maye kasasiro oyo atuuka ekiseera n'akwatamu ettaka. Nandi kati buli wavunda ng'akola nakavundira kuba Nakavundira. Kati nga ffe abaalimaku, Butereevu. kati kasasiro ono ajja muzito. Bw'ajja nga muzito, bw'avunda bifuuka light, gabeera gali awo bwe gatyo, teri nakavundira azitowa. Mpozi nga wabusa. Era kaakati olunaku ndowooza olw'ejjo KCCA yabadde egezaako okukola omwala ogugaziya. Mu kugaziya omwala ogwo ne bino biweetiye byabwe bye bakozesa, ndowooza ettaka liri ne likola ki, ne litendewalirwa. Jjukira bitakataka si bigumu, naye ng'ate bikozeewo engeri y'ekisozisozi. Kaakati ndowooza okuyuuguuma kuno kwaleetedde ettaka eryo okunafuwa, era enkya ya leero ne libumbulukuka amayumba. Ani yaleeta pulaani eno ey'okuteeka omwala mu gundi, omwala mu kasasiro? Anti kaakati waliwo ate abatuuze abawangalirawo within, ate ng'amazzi g'enkuba bw'etonnya gaba galina okwefunira ekkubo baba balina okugateekerateekera we ganaayita. Kitegeeza baba balina okugakolera omwala. Kiteezi amanyiddwa nga bw'onoowulira omuntu bw'ayogera ku Mulago, oba omuntu ne balowooza nti Mulago ddwaliro, naye nga Mulago kitundu, ng'omuntu bw'anaayogera ku Luzira olw'okuba eriyo ekkomera. Luzira kitundu. Kati ne Kiteezi abantu abakiwulira bawulira nga dumping site ya KCCA, naye kitundu omuwangaalira abaki abantu. Abatuuze. Just nti KCCA yafunawo ttaka, wegenda okulabika nti eyiwa kasasiro n'omusengejjera. Kyova olaba bakawenja bano babadde babakkiriza okugendawo ne bajjamu ebicupacupa biveeraveera, kibadde kibayambako mu kusengejja. Kakati ogwo omwala babadde balina oguteekawo, reason being nti balina otuteekateeka amazzi we ganaayita, ate galeme kukosa batuuze bawangalirawa mu Kati Kiteezi. nina information gyenfunye nga tetunafuna Nurdin. Na information gyenfunye nga bagamba nti bateekawo guno omwala mbuuba okende alina sedimini gyakuza nti ate omwala guno eimu yaago era yali yakukendeeza oba ku buzito bwa gundi bwabikasasiro bino. Bwabikasasiro. Ate omwala ate ne guleeta obuzibu. Jjukira nga kyoyogedde, bwe bateekamu omwala, jjukira bino babiyita biki ebisima ebyo? Ebyo biweetiyi. Biweetiyi. Buli wekikuwawo kiti dadadadadada, ng'eno kasasiro akola ki? Eno nga Aluzinga. Aluzinga. Era okusinziira ku batuuze kye bannyonnyodde nti ejjo kyabaddewo ne kigezaako okuyitamu, era enkya ya leero kwe kubumbulukuka okwo kwe tufunye, naye ng'abatuuze bali mu nnyiike, reason being nti bafiiriddwa Gundi, abantu baabwe bangi. Ekibuuzo ekinene ali ku Megatron Media, nkyebuuza nti abatuuze bano ababadde okumpi, ani yabakkiriza ozimba wano? Awantu wano gavumenti yebadde teraba, cause Meya Lukwago avudde nakola statement egamba nti eno ensonga si ya KCCA, kati ya ggwanga Ya lyonna, ggwanga, era eri era mu parliament. agambye Lwaki nti bagende mu parliament. bimala kugwawo ne badduka mu parliament? N'ekibuzo ekirala, myaka 10 giyiseewo nga mulina gye mwali mulina okuteeka kasasiro ono, bulijjo mulinda ki? Yensonga lwaki ŋŋambye nti meeya ayokyezza mu statement gy'akoze. Meeya directives, kuba emyaka 10 era yabadde mu nkasi yaki y'ekibuga, ne mumanya nti kati wano awantu walabika wakoze eki, wafunze okuyiwawo kasasiro ayinza n'okufuuka threat ku society n'abantu Kuba abawangalirawo. information gye nnina nti balina kasasiro gye bamuyiwa eno Nateete. Eh? Era kasasiro kuno we bamuyiwanga, mbu kati kuliko amayumba Kwe kuli gagadde. akatale k'abaveterani Kalina awo. zonna ziryawo, abantu beeyagala. Kakati mbuna wano we bamuyiwa, we badde bamuyiwa mu Kiteezi, mbu kyali kikku kyennyini. Era kaakati Kati saawa eno lusozi. Kubeera waliwo n'engeri y'olutobazi, era ffe abakulidde nga tuwenjezaayo, Mwe bakawenja. Toyinza kakasa nti si lusozi, kuba bw'otuukawo engeri ya kasasiro ono yafuulawo engeri y'akahire, akasozisozi, okitegeera, naye nga bitakataka bino na bigundigundi ebyakwata Kakati binakavundiranga. Nina omukulu gwenfunye wano, abadde era ku gundi, simanyi oba omulabyeko, agambye nti abantu bali eyo wansi bakyabakubira amasimu, naye wetwogerera abantu abali wansi abakuba amasimu, wetiya eriwo omu, eriyo emu, naye patrol za poliisi n'abamagye Ate bangi. n'ekirala, bagamba poliisi gundi wetiya eriwo emu, ate ekola omulimu gw'amaanyi okumenya amayumba ageetoolodde Agaliraanyeewo. agaliraanyeewo awo, okitegeera, naye ate omulimu bandiguziza ku bano abakoona, kuba bw'oyimirira wali waggulu otambulamu steps nga 10 n'owulirayo akoona, era ne bayita bannange, wano wano waliwo akoonye, ne bajja ne basima. Yensonga lwaki bakajjayo abalamu, ndowooza nga basatu. N'embwa, embwa giteekeko nyesi. N'embwa. Nte yo yafudde. Seddume naye abaluvumba labye wali batunula, bano abataliiko alamu alamayini, bano abali eno etamaze kuyitako bisimilla, bali wali batunulira ente ensava, naye poliisi ekyagibalemesezza. Bajja girya. So Bajja girya. Byanaku, naye nga wekyetagawo gundi enforcement ey'amaanyi okutaasa abantu. Balinda ki okuleeta enforcement eyo? Anti kakati bwe bubunafu bwe twogerako. Kuba kati senga Kati n'okumenya kw'amakubo. Senga kubadde kwekalakaasa nti waliwo gundi wali, senga oziraba zigundi zonna bazijjayo zimajegere, naye tebereza abantu. Ah, enjega eno yaguddeyo ku makya. Ku makya. Nesaawa eno muyina weetiyemu. Eri awo, ate abantu kati okumenya kw'amayumba kuno bagatugaziya kkubo. Naye Bagaziya abatuuze kkubo. bagamba ffe ezaffe eziwonye, lwaki ate nazo muzimenya? Olina ekibuuzo ky'obuuzizza nti wano we bayiwa kasasiro, lwaki ate waliwo abatuuze abalala? Ekibeezaawo abatuuze abalala nti KCCA yagula ettaka, era erinawo ekipimo kyayo, n'abatuuze balina ettaka, kuba awo mu Lusanja waliwo chairman LC1, era waliwo n'abatuuze baawo abazzenga baguza abantu abalala, okitegeera. Mu kubaguza kitegeeza nti ne settlements weeziri, ne settlements zino zibadde kasasiro ono buli gyakoma okulabika nti agejja, babadde bafuna obunkenke. Ensonga lwaki meeya agambye baali basalawo dda myaka 10 emabega bakyuse. Bulijjo balinda ki? Kakati kyekyo Aye nga n'ekifo kyetwogerako. bakifuna yiika 35. Yiika 35. Nambirira kakati kimaze kutuukawo, olwo bagenda kubukuta. Always Uganda ndowooza ebintu bwe bityo, enso gundi kimala kugwa, kiringanga oba kiri all of Africa, omuntu aba mulwadde ng'ezimujjanjaba teziriiwo, bw'amala okufa mwe baganja ne muvaayo. Keesi. Abadde muntu wange nnyo, ne Keesi keesi eriko amagye lumamyo, olw'ebintu. bagamba tetuyinza muziika mu kakesikesi. Abadde w'amaanyi Abantu nnyo. balina okulya. Ebintu byakyuka, abantu tebakyabaliisa miwogo na butoge. Oli n'aleeta nkwadde Bino bikitalo. ndeese omuceere kiro 100, naye nga wali omukulu yali mulwadde, ezimujjanjaba Baleeta nga teziriiwo. Kapakistaani, ennyama abantu balya bafundukula, naye ng'omulwadde abadde yeetaaga akakadde aka kamu. Ne basaasaanyiza mu kuziika obukadde obuwera obutaano. Kati ne weebuuza lwaki baakola batyo. Kati eyo embeera bwetyo mu Afirika mweri, ate n'omukulembeze n'avaayo, omanyi badduka bukubirire. Bukubirire. Ndowooza awo ekiteezi gundi yatwalawo abasegirinya. Anti mbadde ate ngenda mwogerako. Naye ate ndowooza part emu eri Kampala, part emu eri Kyaddondo East, eringa mu Gannayiro. Era yensonga lwaki olabyewo omukulu Muwadanku nnyingi. Kubaawo era tumujjukira ndowooza ne mu ssaga z'abano abantu nga babamenye ab'omu Lusanja. Wangi? Kiconco nga abayisizza bubi. Abakulembeze baavaayo oba oli awo ne balaga eki obutali bumativu mu mbeera eyo. Ntya? Kale tukyakola, lindako. Kale. Obadde okyaŋŋamba. So kakati era abakulembeze badduka bukubirire ku bintu nga bino. Okusinziira nga ggwe atuuseewo, embeera ebadde etya? Embeera eri ku ground yo ya nnaku, kuba waliwo abantu abatannamanya mayitire g'abantu baabwe. Kakati bano abaana babadde bagendayo bakawenja ab'ebicupa. Buli abadde agendangayo obadde oteeka okuwandiika erinnya lyo n'osayininga. Lindako. N'oyingira. Ekitegeeza ogenda kunnyonnyolawo. Ekitegeeza abakulu babadde bamanyi nti awantu wano wabulabe. Butereevu. Ogendayo at your at own your risk. own risk. Obanga agenda okusima gold. Okitegedde. Era ensonga lwaki babadde basooka basayiningisa. Kaakati ekigambibwa era ekiwuleetera n'ennamba y'abantu be basuubira okuba nti bafudde kyekyo nti waliwo be balaba abasayininze naye ng'ate tebannalabika. Lindako, obadde nga womala okusayininga n'oyingira ng'okomawo ng'ogamba out. Obadde okomawo era nga bw'onooyingira mu kifo kyonna ekiri corporate. Kino kibadde corporate. Oba oyingira university oba ssomero, wasayininganga. Oyingidde. Onoosayininga ng'okola ki? N'okufuluma. Kati n'ebifo bino ebyokutekinga risk, osayininga nti kawenje oyagala kawenjamu, yingira, bw'oba ofuluma fuluma. Kati abaana bangi nnyo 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 abasayininze nga bayingira. Abakedde ku makya obwenne wangi. Butereevu. Ennyonyi enkeze eri ensiringanyi. Bakeera era n'ebimotoka abawangaalira e Lusanja bamanyiwo bulungi nnyawo mu Kiteezi. Ebimotoka bibaawo wali n'eminzaani ezipima. Gwe bw'oyingira, ebicupa by'ovuddeyo nabyo nga bagenda wali bapima. Emirimu era gitambula bukwakku wali. Kannabwala. Kannabwala. Abo baluzinze obulamu, abalala tetunnategerekeka oba balamu. Mukama Katonda twongere omusaba abataase, naye n'abatuuze abafiiriddwa amayumba gaabwe bayitirivu. Gavumenti yagenda oleeta ekintu kino, bayite batya bano abakulembeze mu kitundu ekyo, gamba nti bakwate abantu babasayininge nga bayingira n'okufuluma nga bamanyi obuzibu obuli mu kifo kino. Kituufu, yensonga lwaki meeya agambye tunenye bakulembeze. Butereevu. Era natandise nakino nti meeya yeekobye ejje. Statement yokka gyakoze naga wano twali tulina kuvaawo emyaka 10 emabega. Era KCCA nga yafuna ddayiika 35 ewa emukono. Kitegeeza baali batandise okukiraba nti kati kyabulabe. Ekyo ne kibasindiikiriza nga buli muntu ayingira ateeka okusayininga, olw'ensonga nti bakiraba nti gye bagenda oba gye baba allowing okuyingira danger zone, essaawa yonna wayinza okubaawo ekizibu. Kakati abakulembeze ne beesuulirayo gwa naggamba. Kati awo we wali obuzibu obutagambika. Saawa zino bwe bavaayo ne balaga nti banyolwa nnyo, ng'ate baalaba dda mu maaso nti nno gye tulaga nno wano wandireeta obuzibu, baba tebatukoze bulungi. Kati awo kakati nabo banenyezebwa. Abakulembeze bakuno abamanyiira okwagala kabampaani, ogenda balaba nga batuuse wali. Sipiidi, anti kakati tukuba koona lya byabufuzi. Buli muntu yenyigamu. Nkugambye mbadde wali eyeyagaliza aliyo neyagwa, bonna bali ku ground. Beeyagala. Era bwe baba beeyanjula wali, nze Sennyomo Deriki, kansala jja mu kitundu kino ekya Kiteezi oba mu Lusanja LC3, tunyoleddwa nnyo olw'abantu baffe, n'ayogera byayogedde. Nze MP Muwadanku nnyingi atwala side emu eya Lusanja, tunyoleddwa nnyo. Nakyakiteekako. Akiteekako. Oyogedde kaki? Tuli mu nnaku naye nga Abakulembeze baffe kye beekoledde wali e Lusanju, omukulu yanyumiza. Kikabuka. Muwadanku nyingi atuuse. Muwadanku nyingi, naye ngeri nkugambye bakafudde kadaala ka byabufuzi kunoonyezaawo bululu. Kiringa ekyali eno gye bamenyera abantu. Eno gwe Nansana Ganda. Nkugambye wano e Kampala, Uganda, bantu batono nnyo abajja mu byobufuzi nga ddala kituufu bazze kuweereza bantu. Pulezidenti Museveni bwe yalumya ennyo abantu obwavu, n'ateeka ensimbi mpitirivu nnyo mu byobufuzi, ng'omusaala ogusasulwa muzito, kyaleetera abantu bangi nnyo abali unemployed okutunuulira wali mu byobufuzi nti bwe bagenda okukola ki, okuliira. Kati mu mbeera ezifaananako bwe zito, bantu bangi abajja nga tebalina omutima gwabwe si gwa kuteekawo buweereza oba si gwa kuleeta nkyukakyuka. Abo bwe baba nga bali mu ludda lw'opposition, ng'ekigendererwa kyabwe bajja kufuna mirimu kukola. Yensonga lwaki ebibamba byonna ebigwawo batekinga advantage. Si buli ajja akaaba amaziga nti gali genuine. Bakaaba amaziga nga balina we batunudde 2026. Kakati nze be bakulembeze bendabye mu Lusanja wali. Kakati Abamu bazze n'amaaso tebaganaabye, speed. Omuntu omusanga abadde ne programu endala, olw'okuba awulidde wali waguddewo ekibamba, n'ayingirirawo. N'ajja. Ate baagala nnyo mu mbeera eno, mu mbeera eno, mu mbeera eno, n'omulaba ze ne ttaayi eri eno. Aha, ttaayi zonna. Muno, gundi nakyayi mu by'okusaaga. Kati Mabirizi ayinza okutwala abantu abo mu kkooti? Mabirizi asobolera. Naye yali awanguddeyo omusango. Tasobola. Naye baŋŋamba yali mugezi nnyo, buli kyekimutawaanya. Ebyana ebigezi ennyo ate nabyo biyitirira, byonoona. Mwana teyetaaga kuba mugezi Naye nnyo. Omwana alina kubeera nga bw'atyo Awo bw'atyo. Awo bwakugira n'akusumbuwamu n'omuvuma, n'omuvuma. N'atereera naye Awo ono atambulira ayo mugezi. Kati Mabirizi yafuuka threat bw'awaaba ebisangosango talina Naye bisango sayizi oziraba zayambala. Ziringa ebisebe ekisala ebbali n'ebbali. Tetutwala mu kooti banna. Kiri Kampala, Uganda. Yaloopa abantu n'abalamuzi ne banyiiga ne bamwetwalira ne bamusibayo gyali emyaka emeka. Abalamuzi Alina omuntu bwakola ennaku zino, bamutama alina ennaku zino bwakola ku TikTok nga alya kikomando kyali mu bipale Ali mu byali binaanasi ate alina bye. omuze ng'omugambako nga naye akuvuma, awemulira mu Ku TikTok comment. ye wali si be bano b'ogamba Sirabangako nti- kanso awemulanga male mabiri. Nina kyali wange asoma obwa kanso. Naye baŋŋamba mbu Mbu ali mbweraliikirivu. Bw'oba tonatuuka ku LDU, mbu toba kanso. Toba kanso, Toba. oba looya. Oba looya. Anti Era kakati LDU gundi ogenda kati wali n'okola ki? Kankugereze. Gundi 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 kanso waddala. Aliwa? Gundi Senyonyi. Senyonyi kanso. Kakati Rubongoya. Rubongoya kanso. Kati principal waffe kali kukakaabulako. Lawyer. Lawyer. Naye ate eriyo abasoma ng'ekigendererwa kye si kyakuba kanso. Naye principal Kuba atwongeremu. ekikutwala ku LDU, Tugenda kweyagala bulungi. ekikutwala ku LDU, kukola specialization. Nti waliwo balooya nga battaka, waliwo aba human rights, waliwo abaaki. Naye gundi ayeka wa byonna. Aliwa? Male ng'aloopye. Anti oyo tagendangako ku LDU. Kati yali si wa ddembe, kanso. yeetaayaaya. Era eriyo abasoma abagenda ne bakola law, ye nga agenze funa knowledge mu mateeka, oyo tekimwetaagisa kweyongerayo. Okitegeera? Kati abaagala okugenda okugiwoza mu kkooti be bagenda wali ne bakola ki, ne beeyongerayo ku LDC. Bwe kityo bwe kiba. Kati Bobi Wine si kyatteeka okugenda wali. Si kyatteeka. Aa, kuba ye ekigendererwa mu statements ze yagamba yali ayagala funa knowledge ku mateeka, era abantu bangi nnyo abagenda awo ne bakikola batyo. Kati bakanso bano bamalende. Principal waffe yatukoze bulungi, at least tugenda okufuna omukulembeze ayinako buli kimu ayogerera mu Buli kimu mateeka. Ng'ayogerera mu mateeka. Amanyi nti wano omusango gukwata ono, Wano. wano gukwata ono. Era nga tukyagenda mu maaso, kancongratulatinge omukulembeze waffe abawejjere. Manyi yagamba ku gavumenti eno bu kino kibi, yacheckinga in and Checks balance. And balances. Good, yeah. N'ateekawo embeera y'akazito. Era jjukira nti ye mukulembeze ndowooza asinze ozibula abantu, ozibula abantu bali bonna baaliwo, naye nga tebazibudde nnyo bantu. Ekyo ndowooza ekimuleetedde ekyo ebadde age bracket ne background ye. Age bracket eyo nti bantu bangi abamwerabamu. Okitegeera? N'ekirala abadde ng'ekimuli nga bwe yeeyimbako ekimeze mu nkokoto. Okitegeera? Najja nga ameruka mpola mpola. Nga bw'abiteeka mu nnyimba. Kati bwe yatandika okufulumya eddoboozi into active politics, bantu bangi nnyo abakola ki, abamutunuulira ne bamuwa amatu, ekintu n'akikwasaganya. Era kati abantu balaba, newankubadde nti mu opposition bangi nnyo abajja nga beenoonyeza byabwe, Ah, ah, naye kaakati ekikulu nze kyenjagala, era Prince omanyi abeera nnyo ku show zange zino, kyenjagala, nyina benjagala atuswaliza. Waliwo abantu gwolaba nga atuuka n'okkuba munne, nga nze ganja naawe ne tutuuka nenkukuba nga njagala amaganzi. Abo bonna Abo abagobe. abeegula amaganzi, Abagobe. abo Abagobe. bebo be twayogeddeko luli nti bajja bayala ng'ekigendererwa kyabwe kyakulya, kati gye tuyita struggle, naye ng'ekigendererwa kyabwe si kyakuggyawo mwami Museveni. Eryo Beenoonyeza byabwe. Yes, yensonga lwaki abakyala Ate nga ng'abamu bamukolera. Olabire ababaka, tetugenda kubeera nti toboogera mannya wano, olabire ababaka, wabayo ensonga y'obuvunanyizibwa, mugenda okuwulira ye ali bweru. Ali bweru. Yeze bamusasula zabutabaawo. Zakwebulankanya. Era kyova olaba ye muzibu nnyo okubeera nti omusuula mu gaapu mbu yalidde ezaaki. Tosobola Yalya mutegeera. sente kirinima ne bamuga waayi waliwo ekigenda oyita, tobaayo. Ng'alwala. Ogenda okuddamu omulaba ng'alina show gy'aliko abuukula ng'etteeka lyamaze Nina be okuyita. nalaba baali mu paliamenti awo nga bali mu nsonga za muggundu nnyo, ne beefuula nti poliisi ebakutte. Kaali kabondo k'abantu nga 6, babakubye mu zino buli wendi nkufuna. Ah! Eri ebintu ne biyita. Kati abantu bwe batyo Ate ndowooza mwebali. mu opposition tulinamu 10 erumirira omuntu wa bulijjo, Butereevu. naye bano abasigadde Banoonyi ba benoonyeza nsimbi. byabwe. Yensonga- Kuba etteeka limala okuyita, we limala okuyita najja n'aleekaanira eno nti bannange gavumenti, naye nga tewamulabako wali mwansadi nga gundi egenda mu maaso ogamba nti, "Ah, why baliisa naye nalwana." Baliisa naye nayogera. Kituufu. Era moze bw'otunulira abantu abafutubadde bonna mu bukulembeze, weapons ze balwanyisa ziri ezi teziwoneka. Ekisooka, asooka n'alumya bannansi obwavu ne batuula ku ttaka. Omwavu afugika ganja. Oba enjala yakulumye nga yakulumye, nenzija nego wayi ninamu 5 gyange, naye njagala oyoze ettooyi ezo, ziraba zonna zigegembye, olabira ddala nga wogenda okwoza. Butereevu. Ah, leka naawe. Nyinza okukulisiriza. Oli nawagamba nti tojoza. Ah, naye naawe leka. Leka. Gundi yenna endagisiyo, leka naawe. Erabika bwe leka nkole. Okyoza nekivawo, temwagala bwagazi kukola. Bwe bwe bayita obwavu. Obwavu. Kati bw'amala ekyo, jjukira yaba n'eggwanika ly'eggwanga, ensimbi zonna yazikontrolinga. Kakati n'afunayo abantu abagundiivu, abali vibrant, nga amaloboozi gaabwe bwe googera, abantu Bawulira. bababuuliriza, ensimbi n'etandika okutambula. Jjukira bano baayisizaamu ensimbi, babadde ku side y'abano abanaku, era nga nabo banaku tebaziyina. Kati bo ne bajja okubuzaabuza abantu. Era abasajja bonna bannakyemalira be tusomako mu byafaayo, eyo weapon gye baakozesa ne balyoka bafuga ebbanga n'ebbanga. Kati kyekiri e Kampala wano. Kituufu, abantu bayita mu kusoomoozebwa, Naye ate naye ate ababalwanirira be batono. Beyagaliza nedda n'abafuula abatulwanirira. Kati for example tunuulira Kawempe, omusajja yajja kalo teyateekamu wadde n'100. Abantu be bamuwanga awozambayirawo Ebipande, omubiri. biki. Bwe yatuuka n'akyuka, N'azimera, naye nga wano zimera. Before going to the Alinga parliament, tadooba eri mu kati mpewo. nenyigira nnyo omuntu anenya Bobi Wine nti Bobi Wine lererere, nga abayambye naga nti ono gwe mwagala, wuuyo Wuuyo mumuteekeyo, mubawadde. mumutaddeyo, yeefudde agize bw'ati. Yeefudde. Era bw'otunulira mu constituencies zonna gwe batunuulire, si nsimbi ze zibakyusiza. Sente. Jimerwanga Yani. oyo ayingira ali eno gundi Lugazi, oyo ayingira dda Muhoozi project. Ali omwo alya. Ono gundi twakagabo. Kagabo. Abo bonna Bagambye babawa akomawo. kaadi, akomawo era ku kaadi yago Ya NUP. Ani agenda ogimu akomawo? Oba enaaba eri gye bayita piraawo, naye ng'akomawo. Abakulu bano ab'ekimanya Kabonera, ab'ennyendo Mukungwe, omubaka omukyalo ow'emitiyana, bangi tetuyinza nabamenya bamalayo. Okitegeera? Abantu bennyini bakkiriza nti be bano bacandidates abatuufu be batuwadde, era be boogera ki ensonga. Abakulu olwatuuka eri munda, kyeki kyetwogeddeko, ensimbi n'etandika okutambula. Kakati bwe bajja mu kamera wano, tugeze bali mu kalulu bakanoonya, Bannange, bali abasajja balambika ensonga, battaanya ebiruma omuntu wa wansi, bakoona ku kinyusi. Bwegaba makubo ngaago, nagamba, "Banaye, tukoze tutya? Banaye, ngenda situla eddoboozi. Banange, ngenda kulwana, nja nakwebaka mu kkubo, nze nja kwebamba abakyala, nja kusiba kadde zinywe." Ekimwebembesa kiki? Welfare y'abantu bekutereera. Olwo abatayase. Bwe batyo bwe bakola. Obuzibu bwe mbayinako, kati olaba nga wano mu Kiteezi, nze bino byonna byengenda okukolako, nolaba kasasiro ali wano. Kati Kasasiro, kasasiro abazewo bbanga ki okukola olusozi olwo? Jjukira kyali kikko. Kiteezi batandika okuyiwawo kasasiro giwera emyaka 30. Weebale, naye omukulembeze bagenda yimirira awo, tobalabyeko? Ono kasasiro asobola Kati atya okubeerawo? N'obuzibu obuliwo, Ffe bino byonna bye tugenda okukyusa. Nga ayogera kansala, naye ng'omulimu gwa kansala ogumanyi, kutuusa nsonga z'abantu ku kanso Aye oba ku ggombolola. Bakansala be balonda ate bazituusa. Kati Bonna ne baddukira bweru. ne MP bwe baba basaba akalulu, bataanya enso, tebagaa nti tugenda boogerera mu paliamenti enguudo zikolebwe, wabula bagaa zino enguudo zonna zigenda kutereera. Kati jjukira, abantu baffe sigamba nti bamanyi nnyo. Bali ignorant. Butereevu mu kuba nti si bamanyi nnyo. Gw'obagambye nti ekkubo ogenda ddikola, obagambye nti amalwaliro gagenda kuzimbibwa, kakati bwe batuuka mu paliamenti ate ne balyoka basasula media houses, "Bannange, mutambuze nnyo kano akalango." Okamanya akakatera otambula. Omulimu gw'omubaka wa paliamenti si kuzimba nguudo, si kuweerera baana, si kuzimba malwaliro, wabula kutuusa birowoozo by'abalonzi eri. Nina omubaka akatambuze ennyo. Nnyo, Oli nnyo, omubaka abo w'omutegedde. abakopi. Ababaka Naye abakopi omubaka baagala oyo akantu yali ako. ku kino, nze gwannonda kukola ki? Kuteeseza. Omubaka talima luguudo, naye nga wano bwe yali asaba akalulu, Obuzibu, laba enguudo, laba laba enguudo, Kikolera ezo Kamanda zonna lulabe, ngenda zitereeza. laba olwekawempe guttula. Okategedde? Naye nga baddira manifesto za president ze yandikoze, MP n'azikola. Ezo manifesto president yalina ozikola, nabaga nti Ate myaka nga 3 nga ndi mukulembeze. Biringa nga biteeso. Mwe mubiteesa, si mmwe mukola gundi. Jumbo, katukitwale president Kigenda abitunula. mu executive, ye n'atuula ne baminisita be n'atiikinga. That's why amateeka agasinga bagakola ne bagamutwalira, n'agaana N'agaana okugasayiningako, okugasayininga. ne mugakyusa. Era eriyo n'amateeka ge batwala ne gamalayo emyaka 10 nga tannagamba nti siriyisizza, sigenda diteekako mukono, naye Bano ne abaka lituula. Opposition bakoze bubi nnyo abantu ganja. Abasinga abo abantu babatwalayo nga babinamu nnyo essuubi. Kuba MP gwe baali basinze okufunamu ye Segirinya, kuba ye yakomyangawo. Kati Segirinya tebereza nino yazzanga. nina Rasta, omubaka Rasta oli omumanyi, ayina emmotoka yamiramu n'omuddo, naye nga buli kisanja, buli mwaka buli kisanja, buli mwaka. Babawa buli kisanja. Buli kisanja babwa miliyoni Kisanja, ebi yes. za mmotoka, naye yakulaga sente zino ez'emmotoka ayina gyaziteeka ewalala, avuga emmotoka eringa ki? Emmotoka ye emu bweti. Kakati Kati ne awo weebuuza, ababaka abo baba babawadde sente z'emmotoka, for instance ekisanja ekisooka, n'ogenda n'okola, kuba bwe tuba tubawadde, tuba tubawadde emirimu egigenda osasula ababaka obukadde 40 plus, nga tobaze n'allowance, okitegeera? Yenyisa. Kitegeeza nti bw'akomawo ne yeesimbawo n'alyo, tateekeddwa kuweebwa za mmotoka, Kituufu. kuba ali in position okwegulira emmotoka eyiye. Kakati zino kale ne baziwa bapya, nga gwe gusoose oyingira mu paliamenti, naye gwe ne bakuwa. Eriyo abafutubadde nga bafuze emyaka egiwera ebisanja 400, Nze mbadde ŋŋamba 15. Omuntu yenna afuze emyaka 10 ta ekyakulema okukola emyaka giri 5, emyaka giri 10, ogenda kyokola ddi? Ate no baba balwana nga bagamba mwami Museveni constitution yagikwatamu mu mwaka gwa 2005, twalina term limits, okitegeera? Yalina ofuga emyaka 10, ng'abyogera ali mu myaka amakumi aga, byebisanja ebi. Kati Abalala kumi na bitaano. Tuyina Seggona, tuyina waliwo Banna. Waliwo yakoze statement n'agamba nti Seggona tumwetaaga, alina bingi ebyokugira. Kyogamba batondayo Seggona Kyagamba omwo. Seggona yalina obwongo yekka obusobola Kati, okuteesa. Maama Nambooze n'atuula mu katebe n'agira bw'ati, Banna. n'akulaga mbu ye tavaawo, ye ye mulungi. Ye mulungi. Mpuuga n'ajja n'atuula bw'ati, Muwanga Kivumbi n'atuula, Tinkasibire n'ajja, Tinkasimire Sekikuba n'ajja. yeka yakamalayo emyaka 40. Ana Sekikuba oyo. Sekikubo be baka Myaka abasinze abiri mu egi. be basinze okulwayo awo, naye Myaka abiri yagamba mu egi. bw'aleeta simanya bajjemu banne obwesige, simanya biki, Mweteefuteefu nnyo, omulaba bw'akola nga ki. yenna ebikya bimwerega nti akomawo. Waliwo n'ababaka abatubuzaabuza, omutunira bwoti n'ogamba, "Eh, taluddeeyo," kumba aliriddeawo emyaka. Gye bali bangi nnyo. Naye wajja abeebuzaabuza, n'atuula nti abeebuzaabuza. omusajja atufuze anaalabira kwani okuvaako? Kyekyo kyetwogerako. Gwe vaako, olaba Winnie Kiiza kye yakola. Winnie Kiiza kati oyo ayina moral authority eyogera ku musajja Eyogera ku ng'owaaye musajja President nti Museveni, bannange wummula. tuviire, naye gwe oli mu ntebe. Wummula. Latifu kye yakola. Kale bw'oba oyagala okuwulira nti okyayina eryanyi ery'okuweereza, va ku bwe MP, kale ogendeko ku local government. Okemu. Okkemuko, osigale ng'oweereza weerezaako eyo, oba si kyo mutandikewo zi NGO. Mubeere nga mukyali mubuweereza mpola mpola, oba musabe emirimu gya gavumenti emirala gyegiri eyo ku disitulikiti. Naye gwe ssebo n'ofutubbala mutukola bubi nnyo. Naye nga Meeya Elias Lukwago kye gye yeekubye ebadde yaddala. Yaddala. Tosobola kukola nti ye alabye yo oba abadde ayagala kuswaza bano. Anti kyekyo, naye meeya akaaba nnyo muze. Meeya Okaaba ate era ye buli kaseera sympathy Okaaba kuyitiridde. Kwakolera olaba wano wembeera. Myaka kati emeka wano meeya? Wembeera ewo ye mu kwekalakaasa kwe. Ayi, mbu waŋŋamba alina wheelbarrow. Erina mu kagundi Ne gumboots, n'ateekako ne kino alina kyere. Wheelbarrow eri mu kayumba ka fande kasikaaliwe kasaasalawo okwekalakaasa, yeteekateeka ayina waatasala n'oba ofa otya. Tasala ku Waliwo luguudo luno ekyekiwe, olwambuka ewaffe. Talusala era okuva kitwale Naalongo nti ye yali yeetumiikiriza luli. Naalongo. Naalongo ayiseemu. Oba Naalongo naye ayagala kwesimbawo. Alabika. Naalongo yali agenda wa Naye obukulembeze muze kirungi ne bukyukamu. Kuba Omanyi wokola statement egamba nti emyaka 10, kuba nga Lukwago meeya waffe tasobola teeka pressure ku KCCA negaana kukola. Ate KCCA erya under him. Yes, is the one Yagivunaanyizibwako. ateekayo naga bannange kasasiro ono tulekeraawo Tulekeraawo. omuteeka. Tutandike okukozesa Because you ettaka can't tell lyaffe me- you can't- you ery'emikono. can't tell me that muyina yiika 30 mwezi wano musigaza mwadde mwagala sooka kumalawo yiika zina essatu. Zina essatu mbadde baagala biyiira ku okumalawo yiika 3 ezo badde bagenda nayiwako ku mabaati. Aba balinga g'aba abazimba babadde bamuyiwa nga nawano bagulawo ebibanja, balinga abazimba condominium. Ate Era no, condominium kagenze ozimanyi. kambuka. Kambuka. Batuuse n'ekiseera nga baleeta biweeti ebimu ne Ani ono? bisitulayo waggulu bwe biti, bannange. Kale ssebo nawe gye bali. Kizibu nnyo. Kibi nnyo. Sooka omalirize oyo. Hello? Tulabe. Kaka ono nno ndowooza beegundi Beeno abagudde embwa mu nti tebakulabayo, Lusanja. naye obadde olina osooka oweereza Ah, abantu. mbadde nina okujja ne mbawa ng'ekintu bwe So kitambula. Ganja, nga tumaliriza, olinayo sir. ensonga gyoyagala obeera nga obagambako, naye ng'ekyabakulembeze abagenda wali ekiteezi ne mukafuula akadaala k'ebyobufuzi, mujja kuddaawo ng'okyannyonnyola abantu kasasiro omulala ayiike eggwajjo. Mutukola bubi Bagikozesezza nnyo, nga nnyo. advantage, okitegedde? Yes. Ne babeera wali beetala, abamu batandise n'okugula obutenti, baguze emigaati. Obutenti Baguze babuguze sukaali, n'obuugi. Baguze caayi. Bategeera ebintu ebyo ewaga obubamba, obutenti buno obwa layisi, obuugi n'ebigaati. Bawa abantu bali. Era baga naye kaakati bannange Naye yaye abalekeddeyo ki agabe baleeta tenti? Bagabe baleeta tenti babongereko wali. Naye nga mu kaseera kano tusaba ministry ya disasters oba Ekolenga we Kubibamba. Ekolenga we yakola ku nsega. Baveeyo abantu bano babawe kuki ku kamwanyi ennyumba, ebintu Ate ennyumba byononese zino bya bukadde. zibamenya. Ennyumba bononese, abo bonna balina obbaliiririra kuba bino Anti ebibamba. Kati babuuza ani yabaguza nga bakulu balinako yiika zaabwe 3. Anti ziri zaabwe, lino erisigadde si lyabwe. Ly'abantu. Just bano baneiba. Oŋambe wabaddewo akatobazi tobazi. Ewabaddewo engeri awo mu Kiteezi waliwo engeri Bana abawa ssente abo. y'akatoogotogo. Banaabawa? Bajja bawa. Kansabe. Bajja Naye kubawa. nga tubaza okubeera nti mbadde mutambula naffe ku mukutu guno ogwa Megaton Media wamu ne Credible Media. Mugende mbeere nga musubscribinga Credible Media, musajja wange natandika naye. Naye njagala mumuwagira akole, nze kati nasajja kula. Butereevu. Kati naye njagala asajja kule abeere w'amaanyi gye muli. Credible Media, mugende mubeere nga musubscribinga. Bakisipeeringa batya? Credible. E. Eri C R E R E B L E. Eh, Eh, Credible Credible. Media, mugende mubeere nga munoonyako sheeno, naye wogirabira wano nga tosiimye nnyo, so ogende we n'ogirabako. Mozade Megatron is my name, mbadde ne Gaja Fadi Kuramuli agesigika muse bulungi. Temuvaawo, stress endala nyingi nnyo zijja ku Megatron.